Lwaleero bannansi b'eggwanga lya Amerika bakkidde obubokisi okulonda pulezidenti waabwe mu butongole. Era ng'okusinziira ku mikutu gy'amawulire, zigenze okukoona essaawa 12 ez'okumakya mu Amerika, ng'abalonzi bataka mu bifo ebirondebwamu okukuba akalulu kaabwe basalewo omukulembeze w'eggwanga lyabwe omujja gwe baagala okuddira Joe Biden mu bigere. Embiranye okusinga eri wakati wa Munnademokrat Kamala Harris ne munna Republican Donald Trump, ng'agava mu ggwanga eryo galaga nti bano beeriko lyanda ku lyanda mu kalulu ekisobedde abavunaanyizibwa ku nsonga z'okulonda. Anti ku mulundi guno gwokka tebannaba kumanya ani asuubirwa kuwangula kifo kino eky'entebe ennene ey'obwa pulezidenti mu Amerika owana mu omusanvu. Waliwo abantu abadde baatandikedde okulonda olw'ensonga ez'enjawulo omuli emirimu, abayinza okutambula ku lunaku olw'okulonda n'ensonga endala nnyingi. Wabula wadde nga bino byonna bigenda maaso bagegesa amasaza omusanvu ga nnampawengwa agamanyiddwa nga swing states okuli Arizona, Georgia, Michigan, North Carolina, Nevada, Pennsylvania ne Wisconsin. Wadde nga amasaza gano gatwalibwa okuba nga ga nnampawengwa gasalawo kinene nnyo mu kalulu ak'Amerika era emirundi gyonna ge gazze gavaako okusalawo kwani akulembera eggwanga lino. Kubanga ne mu kalulu akawedde amasaza gano ge gaviirako Donald Trump okuwangulwa olwo Biden n'afuuka pulezidenti wa Amerika nga mweraliikirivu nti kyandiddibwamu ne ku mulundi guno. Trump akaayana nti amasaza ago gaaweta amateeka mu kulonda okwaggwa ekyamuleetera okumeggebwa era atadde emisango egiwera naddala amasaza gano. Waliwo obululu 13 obwateekeddwa mu posita nga kikkirizibwa George y'okubuweereza abalonzi ne baabuweereza obudde buyisa mu ngeri ewetamu ku tteeka. Kati etteeka ligamba nti obululu obwo buweereza bulina okuweerezebwa ng'obudde bukyali busobole okukomawo ku kakiiko gye bagattira obutasukka lunaku lwa kulonda lwe lwaleero. Kati Trump omusango gwe gwawaaba nga awakanya obululu obwo singa bujja okusukka olunaku olwaleero nti bwe busukka olwaleero be nga tebubalibwa. Abadipi babadde bagamba bubalibwe kubanga bw'otateekawo liiso George oli asobola okukubba naye ng'akubbidde mu tteeka. Dr. Sam Kazibwe, omukugu mu nkolagana y'amawanga, agamba nti akalulu kano kalimu vvaawo mpitewo nga n'abavunaanyizibwa ku kulonda tebamanyi asuubirwa kuwangula, wabula n'anokolayo eky'abannademokrat okufuna enkizo ku bantu abakeera okulonda nga kino Trump n'abawagizi be kibagwanidde okwekenneenya. Kati naye ebyafaayo biraga nti abawagizi aba DP n'ebitundu ebisinga okubeeramu abawagizi ba DP be bettanira enkola egyo. Kati enkola eyo bwe yettanirwa ennyo mu kiseera eky'akalulu abasinga okufiirizibwa ba Republican Party era kwe kusomooza wa Trump kwe yeesanga mu kulonda okwaggwa nti olw'embeera ya COVID abantu miliyoni 10 baalondanga okulonda tekunnatuuka. So nga mbyafaayo likodi zirikirya nti abantu abatera okukozesa enkola eyo ba DP era ebyavaamu ne bigwerera era kwekaayana kwa Trump okwali mu masaza agasinga obungi kubanga amasaza agamu ne gye batalina tteeka likkiriza kusindikira buli mulonzi kalulu mu posita bakozesa embeera ya COVID ne basindika. Dr. Sam Kazibwe agamba nti mu kulonda kuno ezimu ku nsonga ezisinza okufuula akalulu kano ak'ettutumu y'ensonga y'ebbeeyi y'ebintu ey'ekanami, ensonga y'etteeka ery'okuggyamu embuto wamu n'entala Amerika ze yeenyigiddemu n'ebirala bingi. Kakati olina ensonga endala eri ebadde ey'ebbugumu ey'olutalo olwa Isirayiri n'amawanga agagiriraana. Kati Abawarabu e Michigan baatuuka n'okulabikira kadala k'ebyofuzi aka Trump ne bamuwagira nga banenya gavumenti ya Biden Kamala Harris mwakolera okulemwa okukomya olutalo. Kati ye Trump abasubiza nze olutalo nja kulukomya. We tujjidde ku mpewo nga bannansi ba Amerika bakyagenda mu maaso n'okulonda era nga bakweyambisa olwaleero lwonna okugatta ng'okulangirira kusuubirwa okubeerawo olunaku olw'enkya.